kati mubufunze kano ko kasula mama to kasula Kakalaamu nana nze nokukanga na kankana mbadde sikisubira ki waliwo akayimba kebagamba akeddiini nti batandikanga abasaga katonda akikoze mukama akikoze neera kituufu kituufu asi kituufu ni mukama yakikoze ampadde simuwona Singa mukama yajimpade nanje sanze kusede niyampade simuwono anti yaise muwono Bane katonda temumujjako kitiibwa kye akola ebintu mu butereevu abaana abikola bwe kuba kuzaala muntu omuzaala butereevu naye talinnya ku muntu nga muzimu oyo akoze ekintu kye nga ye mu kwagala kankateekemu mukama akikoze neera naye ddungu ayize kayimba ka mukwano gaffe bamuyita gabi Dongo na ize simu baba. Kali. Hii ni elimu kukola. Ha, yangu wetu kila kusupidi. Nebana. Taki, neyanzi zanyo neyanzi ege. Kali sebo. Webali nyo, webali redala. Kali sebo. Bana. Abantu babagamba bali mugonze baneetedde emigaati ebiri. Sukali, muceere, bannange. Obirabye okusamira bwe kuyamba. Nagenda n'abantu b'okukitundu kino. Baali bajja kitegeera. Kati abali bayinza oga. Kapini. I'm going to go to the house. I'm going to go to the internet. Bintu bingi ebibadde binnumye omutwe nga nze omuntu naye nga sibiinaako magezi ky'ovalaba bwe nalaba interview ne Mzee Magala naye nga nina ogenda ewa Mzee Magala nga byayogera byennyini ate nange binayimba mu album ng'abantu okwagalana kubanga ffenna tuli bannayuganda tuteekeddwa okwagalana nga tulambula Uganda abantu bangi buli afuna ssente alowooza genda bweru kulambula naye nga nawa ne Uganda bw'omubuuza ebintu ebiri e Uganda tayinza bikunnyonnyola kale nze nga ndowooza omuntu okutola ssente ogende ebulayo olambule walungi kubanga nze ntambuddeko mu nsi z'abazungu ez'enjawulo nnyingi ddala naye bw'okoma wano oba oli munyonyi waggulu n'olengera Uganda yaffe ng'ejjudde guruni n'ogamba ddala Uganda zaabu Uganda tegambika abantu tulambule Uganda yaffe eno tujagale kubanga ensi yaffe n'abazungu betwegomba abazungu betwegomba nabo bayagala ensi zaabwe zifuula ekyamaanyi nembako n'olimba olaba luyita ekitiibwa abantu okuwangana ebitiibwa abantu bangi nnyo oli bw'aba alina ssente alowooza ensi n'eggulu abirina nedda buli muntu yenna ali mu nsi muno tusaana tumuwa ekitiibwa kubanga wa mugaso omulimi bw'atalima abatalima abagagga tebagenda kufuna mmere Mzee Magala bw'ayogera kukusamiranga bw'ogamba abamu tukiwakanya abamu tukikkiriza so buli omu asobola okulondawo saidi ye naye ng'afunye amazima buli muntu yenna buli omu asaana awe munne ekitiibwa kubanga aba akigwanidde nawulirako olwa Kampala ekibuga Kampala esebo engeri gye waliwo okisusuutamu
Ekibuga Kampala ekyo era nga bw'olya nkiyimba k'omuntu okuyingira e Kampala oteekeddwa okuba ng'oli mugezi era oba toli mugezi Kampala toyinza gisobola ekulema. Yatandika ddi okuva ku mulamwa Kampala ye? Kampala we yasinga okukolera ekikolobero 1972 nambwere kasita yajjamu engoye ne yeetooloola paapa. Nambwere ate yani? Nambwere yali mukyala nga linnya lya muntu. Nambwere linnya anti n'omuntu asobola okuba omuntu n'akola ebifo. Kati Nambwere baasibawo siringi 10 nga mukyala mumanyifu nnyo mu kibuga Kampala. N'abaganize bwe mumpa 10 neetoolola paaka nga njeemu engoye n'azisuula wali. N'akyetoolola. Yeyakyonoona. Kutambula obutekwa. Kati awo. Ndoza Kampala weyatandikira okwonooneka. Naye n'emabega eri yalinamu k'ebizibu mwalimu omulalu majangwa ng'ayagiriramu omukazi baamuyitanga Nakirijanga nabo balalu. Naye nga beeyagala nnyo kati nga b'omanyi baali awo nga balalu ng'ate bafumbo. Ndoza omanyi kyekitegeeza abalalu okuba abafumbo mu kibuga. Ekyo kyotisobola kubanga amansi entungo. Kakati awo byatandikanga okwonoonekera kati ate ne mujjamu n'abayaaye emabega eri era waliyo era abayaaye baatandikanga osala ensawo naye ndowooza nabo 72 ne mujja Katongo si yafuga awo yafuga kati ate Katongole n'abijankalanya nnyo oba wajako mubi ndowooza bimu byakyasinze mu Uganda. Katongole yali mubbi bamasasi. Katongole yali mubbi emubbi akyasinze mu Uganda. Kato musogera nuwa wano. Katongole bamutta. Katongole kati ate gw'obiyitabula. Katoli abalongo. Katongole wante. Tugende mmaaso sibu. Wamma ye mubbi eyabba nga talina kigendererwa. Era bamubba masasi ndowooza kusawo ya. Kati nabba wano emmotoka. N'agipaakinga awo inabba endala n'agipaakinga awo olwaba n'ekigendererwa talina wansonga lwaki kati ku albamu eyo kuliko oluyimba olwo abaluyita njagala kuwona kubanga nze ndi muzadde alumwa bwe tunuulira abaana b'abantu ne ngamba abange b'enzadde bali babatya abaana baffe basomye yes kirungi naye abaana baffe gye bakomye okusoma balinga abanywa obutwa ku lupapula kituufu siina gwe nnumba oba kyoba ki naye yenna asobola jemu kyajeemu atajeemu ekyokubiri naffe tetuvumirira kusoma naye abasomesa abaana baffe tebabawaawo mwagaanya naffe tubasomese byabuwangwa byaffe na nnono zaffe omwana n'asoma emyezi 3 nobagamba awumudde n'aleeta ne lipoota n'ogamba agenda soma mu luwumula n'omubuzi olwo lwebatukyali luwumula ate ng'agenda kusoma wabula embeera simanyi oba abatukotogera baayita mu basomesa omuntu bwe luba oluwumula luba oluwumula naffe tubeekwatiremu fe tetulina buzibu era nze nagamba omusomesa n'osiiba n'omwana wamuva ku ssaawa emundu ayingidde naye mu kibiina ne zituuka 11 n'afuluma n'omuyita asome bureepu ku ssaawa 4 osomesa eyagaanye okwata ng'atunula akwate ng'asumagira bulempu simanyi bulempu ekyo omuntu eyagaanye okukwata ng'atunula ekimusoma bulempu ate ng'asumagira kiki nze ndowooza abasomesa baffe abalungi ennyo osomesa omuntu okukwata tekyetaaga kumusifiirako omuntu n'oba omusomesa essaawa 12 ng'amateeka bwe gali musomese ku 2 agende mu bureeke 4 ave ku 7 musiibule agende naye naawe neewo bakulinda olaba agataliiko nfufu weeripye ku mwana wa munno ne kunywa omusomesa okujjako era mu luyimba olwo yengeri y'emu waliwo ennaku zino abazadde kye tugamba nti abaana bafuna eddembe lyabwe n'osanga omwana w'omuntu ng'atambula bwereere kati ffe ntugamba mu gavumenti yawa abaana eddembe because bw'ogamba ku mwana agamba amanyi rights ze ng'omwana naye nze ekyo nzirayoko ku bazadde ne njagala muluyimba olwo era kwegamba n'abazadde kye batwaliramu nga tonnagamba gavumenti nti etuwadde eddembe eri abaana omwana yayita obwereere wuwo era ebaabaga bagamba oyo nno muwala wa Mzee Magala osigala omuzadde kikuzingira muwafubawuli naye gyebali ngezeza bugeza naye gyebali gyebali naye abazadde omuntu ogandi gavumenti yawa omwana eddembe esooke kutegeera bwe wazaala omwana gavumenti yakuyamba ddi yasasula ddwaliro yateekawo amalwaliro yawe agaliriddamu
agali dawa na yoge na mudwa yo sasura kati omwana aroza ndi government ya muwe dembe haji sabe ne mmere nza sigana kunamba nga government we kuwedde dembe ne nga government we eri kuwadde ko ne byokulya nze kunama ato damu kunsaba change ne na chimu nga government we yakuwedde dembe eri kunamira egende ko ne byokukozesa kati ekya bazadde olusi tukivaako nnyo nga bazadde ntugamba kubanga omwana bono omugambako agenda ku polisi akuwabiri naye abazadde nze ndoza bali fuddengayo nnyo kubanga ejo na mirimu gyaffe nga abazadde kuba omwana we bamuvuma naawe erinnyo eyo libamu eriri abazadde nze namuyinako wano nga mulalu bulungi ku kyalo kuno yakyetikka naye mukama era yanyamba yategeera waali nti wakyamu yavaawo Ato jana atunulira banne n'embeera eri awaka nga yenyiita gyawo yasooka kupuluka wano n'agenda yadda na lubuto hali ng'omuzadde namulabira n'azaala era neero yagenda era teyansibula kati okudda atya kati oyeegoba olw'embeera gy'alaba awaka nga ye by'ayagala tebimukkiriza kubeerawo nange byenjagala kati tubako n'olimbo labaluyita obusungu ebiseera ebisinga obungi abantu battingana mu bintu oluusi byolabanga ne weesanga oli awagira ono naawagira ono naawagira ono naawagira ono ne battingana so ffenna tuli bannayuganda tetusaana kuttingana mu ngeri efaanana bw'etyo kubanga buli munnayuganda yenna aba muganda wo kale bino ebyobufuzi bireme twawulanga kulwanagana nga kuttingana ate nga tuli bannayuganda eky'omwana nga akulenga agamba tinno ne ya taata wange yali oyo kisiga obukyayi ate naye kirala abantu bonna bannabyabufuzi siri munnabyabufuzi bannabyabufuzi aba wansi tokayana na munno oba yalonzewo nze nnina wano nze waliwo omukyala yeesimbawo bamutanga mukyala lugudde nabatanzi omwana wange omukulu wano ye nabatanzi nze nali nkimanyi nti lugudde tajja funa kalulu eno nga nkwata epikipiki nayina pipiki nga nsomba abantu mwenda mwe be nasomba nga ne mukyala wange mwali ne nsomba n'abalala mwenda nga nfa kimu lugudde afune obululu kkumi nga buvudde wange nnoonyeza ow'olugava akalulu lugudde yafuna akalulu kamu abaana bwewasomba tebamuwa bwe batuuka wali ne bakyusa nzirayo mbabuuza lwaki nabatuta okulonda lugudde ne mutamuwa nti twamuwadde babubye ne mbagala bagala n'okubba afunye ekikumi babenda lugudde alina omwenda hali kyetegeeza nze nakikomyawo kuba ekituufu si nze nali neesimbyewo bwomanya nti si gwe weesimbyewo wagira omuntu wo waliwo enjogera egamba nti osirike tolwana na muntu munno kubanga teriyo ntebe ya pulezidenti efugwako babiri okuwagira omuntu si kibi era muwagire n'obwoba tolwanye na muntu nze abantu kyensiba mbagamba nti omuntu okutegeeza nti onze muzaa tomanya mukuba mu lubale bategeere nti obuyinza bw'omuniko omutaddeko n'olubale osobola okumwagala mu mbeera emukolaki nze mwami kimera oyo omulaba oyo mwami nyinza okuba nga mmala n'omwezi nga simubuuze naye n'abantu bakimanyi ku kyalo nti mu bantu be njagala ngaonsinga kwagala oli alina ne muganda we mbamanya ndi nze saagala byakiralo era sirimba mu bulamu bwanga siba abantu bemmanyi nti mikwano gyange singa kwagala oyo alina ne muto we bamuta badiro kati ku kyalo kuno wensizizaako ng'oggyeko abo ababiri nzizaako mwami kimera nga tolinawo omukyala kuba njagala nalina omukyala era yali maama waabayomula yali ssenga wange era abantu mwe bewologozeza ngulemuluka mutwala mudwayo bwe yafa bagamuka yeyamuse ali mukama nampa omukisa namu ne bafiirwayo ababiri ngaemuluka yange si yebase bagamba nze nafiirwa n'omwana oli ne bagamba entana yeyamusaze naye bwe nalabanga abafudde wiiki mu wiiki gyali wiiki bbiri yali wiiki emu n'afiirwa babiri nababuuza naye yasimye entaana kyekyabase era nange nze olaba bwe nafiirwa omwana wange nali mugumu nti ebunyaka tebaliddamu kuziika kuba buli yeyajja yagaa oli yeyeetidde omwana we bwe yasimira n'entaana kati ate ku kyalo tuba tuliawo ng'omwaka tegunnawera bono yafa bbiri ne tumuziika nga ssatu ate oli ye n'afiirwa babiri lumu ne magana naye yasima entaana bwe bityo kakati abantu bejjemu n'endowooza ewala n'omuntu n'omuteekako ebitasoboka
nti omuntu osobola okuwala n'omuntu naye nga tomuteekako kyatali empalana eteva ku bantu efuuka eddogo buli wawala n'omuntu gw'otoli n'otomuvaako kati nze n'abaana baabagaananga wano oyo alina emisambwa oyo alina amayembe oyo yagula lulimi ati bannanga abantu balimba nze wano siinaawo jjembe n'erimu naye nze nzikiriza mumayembe era nze mbabuuya muyambiddwa abamu ne mujja nze siina wano musambwa siinaawo jjembe naye nze emisambwa nali ngirabyeko ku walusi walusi lwe lusozi Sinaayi kati bw'olusanga emisiri aba Sinaayi bw'olusanga eno aba walusi omugga mayanja guli ku lw'emitiyana bw'ogusanga ku lw'enakaseke aba lumansi tukwatagana bw'omusanga nakaseke ng'oyise wali aba lugogo bw'omusanga ng'ogenda nakaseke ng'oyise katugo kiba kitindo aye mwe kibatawaanya mulowooza walusi kakunumba walusi lusozi oluwanvu eri Musa gye baamuweena amateeka eno gye lutadde ebigere Sinaayi yooyo kati abantu okugenda eri okulambula nga n'olusozi olusinga obunene mu nsi yonna walusi ali wali simanyi ennyanja yasima naye nga luweeri olubiri lwaffe weeluli wali tulina amasengere weegali tulina bulanga ebintu bingi bye tulina okulaba genda mu ggulu emukono nambi gye yabeeranga wali awali embuga ya Ssekiboobo tulina emigga emizaale lwajjali bazaala muzaale bazaala muzaale mayanja bazaala mu muzaale lumansi bazaala muzaale kati omuntu okulinnya ennyonyi nga nawano tunnalambulawo emmandu erumye abantu envunza bagitandawula eri wali kakinzi weewo oluva mu tawuni ogisaawo busozi bubiri wonaosanga omuvulo oguli ku kolaasi omutudde emmandu andawula era baaleeta n'obogula baagutakula guleeda gwalemerawo omusamba gwe bayita sempa guli wali omusamba baguta sempa guli wano baamunaanika nenampa guli awo omusamba bowa guli wano ebuzinde kakati abantu yaleka emisambu egigye n'agenda ku giri ejagabudyeri mikadu n'akiru mikadu n'akiru gyabawarabu kati naffe emmandu etonyesa enkuba ye walusi emmandu enoonya ebyokulya ddungu yina enjiigidde naye waliwo omusajja eyasiibye mu kkanisa ne wiiki eyaggwa naluli nga ne kiro ya sukali tannagifuna nze eyasamidde baleese kasawo kati bino ebintu babyanjulamu mukazi ng'ate ne gwe babireetedde yazimbye ekidaala obanga ku muntu atalina kye yataddewo n'obutebe ng'obumu bwamuti mwakakuŋŋaana ensaasaanyiza ati mu kufuna bino obanga omuntu ofuna miliyoni emu n'esente ezigwamu nga bazikuleetedde ng'ate azikuleetedde abamulaba bamala kusasula ng'ate ye yasasudde gwe bakulabe omanyi kyekitegeeza wama neyanziza abantu bategere ndi wamuwendo alubamu alubamu bagiyita nofia bagiyita nofia kati oluyimba lwenyini bayita nofia mu luganda kitegeeza tetukyatya kubanga okwogera amazima abantu tukwekeredde nnyo ebintu netugyawo ebintu ebyaffe netuleeta n'ogaana okuwa ebigali ate n'owendo bo essaawa zino bw'ogenda mu bantu abalima osanga olinga agamba nga abadde tugeze alina ebitooke ebyo ebyaffe ebiganda ne baleeta ebitooke ebizungu agamba ebyona bitemewo bisimba ebitooke ebizungu ekizungu kiwangala emyaka ebiri naye ziri ensuku ezaffe ffe twakulanga ng'olusuku weeruli byonna abantu bakyabirina ofa mbadde manyi ofa tokanufiira wano kati mu nofi oyo nga ngezaako kugamba abantu nti tuleme kubuukira nnyo bintu bizze buzze tudde ku bintu ebyaffe ebyaffe bye tusobola okunyweza tubinyweze kubanga ebintu ng'okusamira okuwa ebigali okwesibayirizi tuzeesibe omwana wo teyeesika ng'efumbwa eyaabwe n'ototema mukira gwa nnawolovu kuguteekamu omusibeyirizi tolinda mwana wo okulwala yaabwe munaaze nnawolovu omusibeko n'omukira gwayo otema omukira gwa nnawolovu n'ogatta n'amabeere g'emmamba yirizi ze bawa abo abaana abato wano waliwo omwana alina ku yirizi kati n'agiina bamubambye empale gisike nnyo tebagiraba kati abo tekubulaalina yirizi nzimanyi
naye nga ebintu bingi nnyo abantu bye tuvudde bingi nnyo kale njogeddeko ekyo naye nga bingi nnyo buli muntu omulimi yenna yenna ng'alima kye njogera kitegeera ategeera kye ntegeeza bingi tosobola bimenya n'obimalayo naye ngezaako okugamba abantu tudde ku bintu ebyaffe eby'ennono tuleme kubeera awo nga kwegamba n'ekikulu mote kyogera kubanga oga ojja kuswala ate bo nga bawugerera ebyabazungu babawo obudde era kyobola wakakalaamu bwe banjogera ebya eyo tetugendayo naye tagendangako ku bukyaki kugaana boogera byabazungu tugere mumaaso ssebo mukama wange kati mbufunze album bwetyo bweri erika nyimba endala nyingi nnyo ogira okingirawa eradde album eyo tugenda kugiteekaku online ku mutimbagano buli muntu yenna agende ayina essimu ayina essimu ng'eyamuze Magala agendeyo ayagala okugyamu agyemu bamanyi bangi bajja kugyamu atayagadde era naye waddembe kubanga tosobola kaka bantu naye nga nze ebintu byendooza nti tekiruma nzekka kati nze nnaku oluyimba nga zzeeko emabega baluyita zirindaba temunenya zirindaba kwegamba nayimba obulamu bwange kubanga zi mamange yafa ndi mwana muto nembeerawo naye ng'abantu bangi nnyonyonyonyo wadde aba famire mamange ayina baganda be baali bangi nga tayinza yadde ne bw'ogenda ewe n'otuula ng'omwana oli emmere baabagenda okugyamu baga agenda eka naye bwe mmala okkula ne nfuuka kino kyendi bali abatanyamba bampita mama banfukaamirira buli omu n'akusuuta n'akola bitya n'akola bitya kati ze ne mbagamba tebananya neyagala zirindaba olwange kuba natoba nzekka kituufu kati zaalayo n'omwana osabe mwami w'omutuume baagala ayaze baagala ayaze nina wano omwana oyo gwe nkugambye baamutuleetera nenzijanjaba omwana we ne bamuzaala yamalawo emyezi ebiri saala bakupa wadde gye bazaala kitaawe wadde kitaawe ne mutuma baagala ayaze nti bwali yala ennyama n'afuuka oyo bagenda mukima naawe kennyini funayo oba omuzzukulu oba omwana we omutume baagala ayaze abantu abo bategeere nze nange nalina ekikanga kinene nnyo naye tewali yanyamba kuba ekika omwami yanyamba yoyo mwami lubega ne muganda we bamuta baadi lukawooya kati bano abasigadde bamaze kuwulira ani Magala omanyi omuganda yagaa nti ayina amenvu tabulwa amuyita jjajja bamaze kulaba nina amenvu nina enku ebintu nfumba biyidde kati oluusi tuyimba ennyimba ngazina ebigendererwa kubanga nze oluyimba buli muntu aluwulira baitha abantu abasinga obungi bosanga bakyala kale ayinza okwagala kaliko ngambye tufumba ffekka oka bye byalwali naye waliyo ennyimba kugamba ez'amakulu nga zirindaba abantu bangi nnyo ze bensanga olinakuleetera embuzi ne bakuwa ebirabo jengera mukyala eyookuyimba nga gabanaye wanyimbira ddala obulamu bwange bwenyini nze nga nabonaabona kubanga tuyimba ekintu ng'olowooza omala gayimba naye ng'ate eriyo bangi bekikwatako kati ne albamu eno saze nnyo mukwemoola simanyi bino bya laavu kubanga laavu abantu baziyimbanga ate nga nnina ebinnuma ku mutima nga si kirungi kumbeera ku mutima n'enfa nabyo anaafunamu afunemu omuzadde ategedde nti ekitiibwa ky'omwana omuwala kuba kwambala bulungi nampisa abazadde twava ku baana bayigiriza empisa kubanga omwana eba namugambako ojagenda awaabe gwe omuzadde olina okujja omwana w'obuto ng'omulaga ekirungi kyeki kuba ekitiibwa ky'omukazi kibamu ndabika era nagamba kakalaamu wano nti ku lwokuna nafumbiza abawala nambuuza tebabadde kubanga abaana bange okuva ku myaka munaana mbannyonnyola gwe bofuna omusajja mumpeereza buweereza bintu nze sibategekera we mutuula bwe mwali mwekwana samala bategekera kati baabatwala kati bw'otegeeza omwana we nga bukyali n'atakigwako bugwi nti omusajja bwankima nkima bw'omu era nga we yankwana tofuna buzibu baagenze era ndiwo namukyala wange tulinawo n'omwana omuto n'akinga naye bw'okimugamba olunaku lwagambye nti taata mugw'omusanvu ndeeta omusajja oba mugw'omwena ga nti nze saagalabako jjukira aba yagamba emikwano gye nga n'omuka yagamba emikwano gye nteekateeka okukyalira omwana kati oba obayisa bubi babuulire nga bukyali era kyekyo ky'otegeeza nti nze abaana bange mbannyonnyolerawo nti nze siinaayo mukolo gwa mbaga gwe njagala mu maka gange oyita omuntu ng'omuwadde kaadi nga tekuliiko muwendo gw'abako bye baleeta omuntu n'abeera mu kidaala ng'ayombera abako bye baleese bye bataleetedde ye bwe biba ebingi beeraga
mwebibe ebitono sya oya inengera no bale buntu buntu chi nenga kadi bo mubuza kwa badeke sa uza sukali mmeka njabo olaba bo baba kwa dekadi ngeri ko mwenda bale sebilize zikuyombya nze mbera wana abantu baba kumbaga za abantu buntu chi omwana wa munne hatinga ayomba Tako mao, umwana wa munne gwe bamuwalede kuna akatebe kebapangisizo olukumi. Nebamuwa soda wa olukumi. Nebamuwa emmere ya kanana. Naka mwana kyafumbirwa nti nagu. Ya. Abasajja bawasa. Olaba noyo bamuwasa. Ah. Ah, mwetu atanga malayo mika. Ng'osasulidde omuntu azovuma omwana wo mu kidala. Nze kye kintu kyantamya abantu okujja mu makaga nti baze kuvuma baana bange. Kati bonna baafumbiddwa ani anaamugeya tamanyina bye bampadde. Bo wabyetegeredde. Ali bali wano bibaluma tobalaba abo bakimanyi baafumbiddwa bibalumira muli tebali baalese eki tebali. Banywanyi bokuva jati. Bora biolwa lero. Bani mwebili pa ku bantu. Kakati abaana baffe kasita tunabategeeza kye twagala. Bajja kuya abaana bangu okuza nga bw'oyagala. Era nga bw'ogamba nti lumonde tabulwamu awo lutadde. Ojjamu omu yayinza okwonoka nize. Nze okusinza bwe nkuziza ku baana. Abaana bangu okuza kasita obanga obawa obudde. Naye olumu tetubawa budde n'oyagala kimusuulirako ku myaka abiri lwaleeta musajja. Awo we wali tabu. Ne bw'onyonyola omwana okuva mu buto. Talina buzibu. Namanya kubanga omwana bw'okuva buto omuyigiriza nti omwana omuwala takunama. Takunama. Kuba gw'omugulira engoye z'ayambala. Tozimugulira bw'osanga lusaagadde n'omugamba Kituufu. Engoye bazambala zibisa amavivi. Kakati wano n'ogamba omuntu gw'oyagala obimugambe mu myaka 15 gw'oba obizadde era kyo n'obaddamu kuyimba luyimba bakubiri abaana baffe tubatandike nga bato obabiyigiriza kye twagala tugaana ofuna obuzibu n'abaana baffe by'otamugamba abikoze munyigagane nga naye nayo kimusuddeko busuuli tamanyi nti bulijjo si ky'oyagala baana abatwala ku mukutu gwa Uganda byogere mwebanyumwe balire ddala bali ku mukutu gwa Jack Kizito ku YouTube mwebanyumwe balire ddala enyimba zino ziri ku Spotify ziri ku YouTube tezina agendayo ya album tena bagendayo naye nga tuteekateeka ya so bakipinge nga babeera nga bakiikinga lwaki zirinaba olwange nalulabyeko ate zirinda balululi luli mziri mabega yo kweri yo gyeri eri mabega kyala kwebaza okudduukirira n'okubaatenga mutugoberera nga bannayuganda byogere bye mututaddemu bitulaze ekyamaanyi nnyo nti ensi etuappreciatinga ensi etulaba era ensi etukkiririzaamu baagala obbeebaza bye mutuwadde ebyaddala naffe tuteekayo nga tetumanyi nze waŋŋamba nga olajana gwa ssimu naye nga nkanya kugamba kale bajja kukuwa nga sola jje kugulira tolina tobeegula ssimu ya 9 Nedda bobo jina gwe iyo yoyina ya mmeka. Omanyi teri wa malibu agaba lya amannyi. Tojja kuba na simu ya 5. Ate ng'onguli ya 9. Tosobola yogera. Teri wa malibu agaba dagala lya amannyi. Ndiyo teri aba kumanya okuka nga tonga. Agagega ava mugatia. Sio mzee kati ndoza kola ojimalirize sho. Kakati wa mono abaye taina ntobo. Engulira simu ya 9. Omuntu agula simu ya 9 iye ba ya 2. Obaka mukitundu akati ono eye teweza 9 atakulire nze nsujo badonja ga nyonyola abantu ebo wangi aye nakola ki kale mwebale nyo mwebalire ddala nsepo okumanyiko ngo omukyala lihambo manyi ngo omukyala omuyimbi kumanyi ngo omukyala yewe kitiibwa era n'ensinzikiriza kyekutwalira tomala gasituka oba oyina ensonga lwaki osituse ennyambalayo na buli kimu abantu kye bakumanyiiko so twagala okwebaza olw'ekyo ne calling yo mu kuyimba tusuubira nti jasigala bw'ety ebbanga lyonna nange neyanzannyo neyanza webala okumpeesa ekitiibwa nabyo ku mmotoka ey'ebbeeyi ng'emyasa myasa obutaala bagiyita muve mukubo ebadde yakaka muve mukubo Neyanzanaye. Nakweyanza bitono oli jjajja wange. Nze maama wange yansulamu nga nina emyezi egi. Omukyala eyankuza ye Eseri Nakibuuka. Yali muwala wa Zakariya Kakonge ng'ava mu lunyiri lwa jjajjange mwerabidde Kagwe e Malangala Busujju. Ng'ava mu ssiga lya Ntaalo
Kutaka mwamwe. Yesebo. Nakabisombali. Eranzo obulamu bwange bonna. Mulimu omusaayi gw'endigira ne bw'otunuulira interview zange nalama okusikwa abendiga bana n'aboolugave bana nti abendiga be nakula nabo jjajja wange ng'abuzaayo wiiki emu affe yafa ng'ennaku z'omwezi 24 ogw'ekkumi 1991 naye nga ennaku z'omwezi 17 yampitanga mulwadde ssennyiga naŋŋamba bazee wange jjajja obudde bwonna bwe nabeera naye teyampitako ku Magala. Yambitanga mwami bazee wange nangamba bazee wange olumbe lunnuma naye gw'obadde Magala twa abateesaaki ninjagala kumanya abiri londako ki ndimu bali kyewuunya ne bali kyebuuza nimugamba nonzeeko bali kyewuunya nangamba okuva na leero tokyali bateesaaki gwe Magala twaha balikyewuunya twaha mweriri awo mumakati nze nali Magala twaha balikyewuunya kakati mubiri ena nali musajja musiraamu neŋŋenda ne basomesa obusiraamu bwe busomesa omwana wa muganda wo omwana wa muwasa awo nali nga sisobola kuddayo nze naawe anti wulira nze naawe omwana wange omulenzi awasowa omuwala obusiraamu bukisomesa ekyo si kyakuva era ne bw'oddayo n'okibuuza kakati nze nalaba ng'ekyo tekikwatana na bulombolombola obusiraamu ne mbusitula ne mbubadiza ne nsigaza obuwangwa bwange n'erinnya eryali twaha ne nteekawo Magala tazzibwawo bwe wali oyagala ng'afudde oli jjajjange kati nze omusaayi gwange eddogo lyange emikisa gyange emmandwa zange zonna zirimu ebika ebyo ndiga narugave nga twesiimye abendiga bannaye era n'omwana wange omukulu ye nakibuuka tazzikawo era nakibuuka olimanyi nti kibuuka omumbaale yalwana ennyo yali wandiga era nange nina wano emizire gyera nakibuuka yeddira ndigo ali wano neyeddira n'olugave eri olugave yenna batanzi eryendiga ye nakibuuka naye neyanziza nnyo neyanzeege otuukiriza jjajjange kye yaŋŋamba jjajja twali twetisa omugulu ne tugenda okwegama ku njunga y'amategula we twali tweggama ne batuggalira ebweru kati enkuba yatonnya nnyo nga ndaba ekulukuta naye nga siwulira bw'etonnya kati bwe yakya ne ntunuulira enju kwe tubadde ng'eriko ebintu ebimyufu bwe biti ne ŋŋamba jjajja wange bwe ndikula nalina emyaka gyalinga 7 ŋŋenda zimba enju bw'etyo jjajja n'aŋŋamba ye mwami wange ogenda kunzimbira nju y'amategula ŋŋomponyeza enju eyo essubi kati nakola nnyo lwaba nti nagazimba obudde buyise nga yafa waali wayise emyaka 2 ng'afudde kuba njizimbye 2011 nga yafa 1991 naye nga kyemu ku bintu byonna bisinga nakituukiza ate ne nfuna ekirabo nga kivudde mu mukyalo ow'endiga bwani erinnya lye ery'endiga mpaawo ali kuliisa ki endiga era omulala guvuga nti nabbosa mpaawo ali kuliisa endiga ne neyanza nnyo neyanzaegeayinza okwerekera kayi kamale ngambi sola kugulira simu simanyi yentwala ojja nakunkubira ngo ŋŋamba yeeseeriwa awo ojja kukala kakasa nti no nalinzi kutteka eyo kano akankubira jambu keekaani kakwaniriza olwo neba ne mwebale nnyo mwebalire eddala ono bamwita ota nsooka otwanjulire ku mwami ono ota neeta tayagala bira mu kamera nebali tebagala bira mu kamera nebotamudde nabo ninzi asima ati mwanjudde amani deni nioli naye sijja mwanjudde bamuyita Kizito Edrin mutabani wange olwa onoomuvubukaolugwagambye afaanana naye afaanana nmna ate bokigee afaanana taatawe afaana taata we kati nze okusinza bwe mulabye ebbanga lye mmaze afaana taata we omutima sajja jangu ogwokolaki neŋŋamba omwana ono engeri gyengendewa muzukulu wa Gabunga ogamba otya amazzi nywa sirya mamba amazzi nkolaki ova musiga ki nedo yava mukiga lyakatembeziba olimukakamu